twagala musaawe eno atubulire balinye ennyonyi bagenda agenda mu nsi gy'atamanyi era gy'abadde tayagala genda kukolera. Sharon, mulinye ennyonyi ssaawa 5 musitula Entebbe mu Gwokutaano 2016 olwo mugenda mu Oman. Mugenda butereevu, was it a direct flight oba? Teyali direct flight. Kyenzijukira obulungi nti twayita Rwanda ne tuva e Rwanda ne tugenda mu Ethiopia. Mu Ethiopia twatuuka ssaawa zaali ssaawa 10 ez'ekiro. Mwabavudde no ku 5. Nga tulina okulinda tu connecting flight etutuusa mu Oman. Naye nga ate tugenda giconnectinga ssaawa 3 ez'emisana ez'ekiro the following day. Okay. So etwatuuka kati. So mwaduuka ekiro ssaawa 10 ez'Ethiopia ne musiiba Addis Ababa wonna lunaku lwonna ne bukya nga tuli Addis Ababa ne tusiibawo paka ssaawa 3. So mulimu you can imagine nti tusembyeyo okwogerezeganya ne bano betwawa ssente ba agent ku kisaawe Entebbe. Tetuyinaawo magezi gayiya kuba gwe mulundi gwaffe ogwali gusookera ddala okulinnya ennyonyi sijja kwewaanyiza. You are 3 girls muli bawala basatu temulina gwe muli naye. We are very green about everything. Tulinnya naye nga twasazeewo twamize pini katugende ekijja kijje. Mu Rwanda tetwavaamu just ennyonyi yalina ndooza be picking out tweyongereyo ne tuka ne tuyiwa Addis Ababa ne tubeerawo nga tulina okukola flight connect ne tubeerawo nga newe baatuteeka like abatambuddeko bamanyi nti ogenda ku terminal bweti bw'oba ogenda mu nsi bweti naye nga terminal kwe baatuteeka si kwe twalina obbeera oba ffe we twawumulira si ye terminal entuufu kwe twalina connectingira ennyonyi etutuusa mu Oman. So ne tubeerawo awo ziwera ssaawa nga 8 ez'olweggulo olunaku emisana. Twebuuka tutandise okwebuuzaganya tugenda tulina simbula wano ssaawa 3 zizino ziri ssaawa bwe ziti tukoze tutya ennyonyi bwe n'atuleka nga ne wano we tuli tetumanyi we tugenda kudda Ntebbe ne gye tugenda tuba tetusobola kukola ki kweyongerayo. Obongo ne butuweereza nti kati tutandike kubuuza randomly kubakola ku kisaawe nga we tubalaga ebiwandiiko byaffe. Good enough ne tulandinga ku cleaner ne tumubuza n'atugamba eno terminal gye muliko nfu n'ennyonyi ejja nabbaleka ya ssaawa meka ne tuzimulaga. Nagamba mwabadde muli supposed okunaabako kulya ebyokulya nga byonna babalidde ku ssente z'ennyonyi naye nga ffe tetubimanyi nti mugende mu terminal bweti we muba mulindira. Ne tutuukayo ne tugamba kasita Katonda atuyambye nti tujja wulira nti batuyita abagenda eno mukole eki mujje. Essaawa ne zituuka ne tukola flight connect ne tutuusa mu Oman. Bwemba seerabidde mu Oman twatuuka era bukya ssaawa awo nga 9 okuva mu Addis Ababa tuuka mu Oman. Naye wano mu kujjuza ebipapula bakusaba ekifaananyi kyo ekiwanvu. Kati we twatuukayo bwe ziwera ssaawa emu nga bulo butangadde omukyalo omuwalabu najja akola ku Labour office eyo gye mwali mugenda gye twali tugenda mu Oman ng'akutte ebifaananyi byaffe ajja agamba yeggoono kati era nga mu buli ngeri bw'olaba oli azze n'ekifaananyi kyo gamba yakoze eki annonye naye ng'omuntu akutwala tomanyi akutwalawa tomanyi kati ng'ogamba ekifaananyi kye nateeka ku bipapula bye bansaba ate wakiteerako Kampala nakiteerako Kampala ate kayingo olina kugoberera bugoberezi ne tugoberera omukyala n'atutuusa ku office. Mwogera lulimi ki olwo? Yali amanyi Oluzungu kuba teyali alabika Muwarabu nga bw'omanyi kala bw'olabe omweru olowooza muzungu buligola omweru olowooza Muwarabu naye ng'amanyi Oluzungu nga tutwala ku office gye twasanga bannaffe Bannayuganda abalala. Wali Abannayuganda, wali abaali bavudde mu Ethiopia, waliyo Abarundi n'Abannakenya. Ne twesangayo. Kati ekyasinga otukuba entiisa nti mubamu kwe be twasangayo ku office nga bamu balemeddwa okukola, muli azimbye ebigere, oli agamba ekifuba kinnuma, abamu nga balwadde. Bino bye bimu ku byabaaniriza ebyatwaniriza nga neeyandibadde nga dormitory tugambe ekisulo kyammwe si kye kiri awo ekiwa amaanyi kuteekawo kafaliso wansi temuli essi ate nga bwomanyi ensi zeeri zikola ki zookya ng'aba office abakola babasibira mu room babasibira mu room emu paka abanajjo bapakyesinga we banajja ne babafulumya abweru. You are talking about purchasing. Nasoma ko ku Luzungu akatonotono
ku UPE. Purchasing means buying. Okugula, yes sebo. Nga bagenda bagula buguzi. Yes sebo. Katonyeze 5 Kampala ne 16 katonyeze 8 Masaka bukedde fama tikisi tuli fenna ku Sharon baba twala ne babateeka mu room emu. Yes sebo. Temuli SC mbeera ya bugumu. Ya bugumu. Banna mwe musanze mbazimbye ebigere nga balemeddwa okukola. Ne babasibira then nga bono otwala ento zirese mu lufula olinda gye banazitwala kuba wano lufula baleeta ne bazijja embalala ne bazijjawa naye waliwo ezituuka nga zikooye waliwo ze batwala ne batuukayo ne bagamu tebajja gisala katugizzeeyo eyagituguziza tugire kati namwe mwatuuka wano ne babateeka mu lumu nga balinda abanaagula mmwe abawala abakozi babatwale. Yesebo kubanga kali katale kuba bagiyita na labor office ojja n'ofunawo bali abawalabu tebakola kimanyikiddwa ate mu buwalabu slave trade ekyaliyo obuddu bote bakyabanga ekiri nnomo nti sisobola kukola kintu gundi kandeeta kinkolera namusasula kikyaliyo weewaabwe tekimenya mateeka kugula muntu kukolera kyoyagala kukolere soba muku kwogerezeganya ne bano betwasangawo tubabuuza mwaradde mutya mwajja muli baradde kiki ekyabaddewo nga bagamba tuli wano olw'ensonga nti twalemeddwa okukola kwaba kwa provisional period ya myezi 6 nti bw'otatuuka ku like if you don't satisfy bw'otamatiza mukamaawo bw'otamatiza oli azze okugula ku ofiisi aba alina okuzzaayo ku ofiisi either ne bamuddiza ssente ze oba ne bamuwaamu omuntu omulala. What is in this satisfaction thing? Okumatiza kuno omatiza otya? Emirimu gy'abali abantu gibeera mingi. Bakuteeka mu maka Mukulu Bashiri. You can imagine nga flow zirinnya abantu. Flow chechi. Emyaliriro. Ng'ennyumba emyaliriro giringa eno oba esatu. Family abawalabu bawasa n'omwana waabwe n'awasizaawo abafamily yeri nabo ne bajja ne babeeraawo. Nowesanga ng'oli mu family y'abantu nga 15. Ku kizimbe kyekimu. Ku kizimbe kyekimu. Nga byonna kufumba kwoza kola bikigwa agenda okola ki. Abantu bonna bano. Bikola. Yesebo. Bino byotugamba wabisoma mu katabo wabiraba. Byantuukako. Katumale okumbula mu katono nnyo tudde. Noono gwe byatuukako. Bukere fama. Wano wenyini ekiri atabaala the news magazine lero encha tuligenda kubeerawo bwe bayita rusa zikulabanda jangola bye bayita ologo tulawaka the KBM live experience lunaku lwancha mutwalo gumusaawe mu yakawungezi jango twegateko mukwano gwange tubenga tutambula fenna mu nsi ejjudde ebintu ebiwuniikiriza nga byaddala nga bwowulira. Listen closely. We're about to pour your ear its first extra cold beer. First, there's the crisp, sharp crack as you open it. Then, the icy rush as it pours into your mouth, hitting the back of your throat like an avalanche. There's a rush of refreshment only extra cold can give you. That's why nothing beats extra cold Castle Light. Enjoy responsibly. Not for sale to persons under the age of 18. Amanya omusawo Hassan Haruna Kabuza okuva ku Serei Herbal Research Clinic abasangibwa Erweza Kajansi Kwentebe Road abakugu mu kujjanjabisa eddagali obutonde n'eryekiwarabu nga tujjanjaba endwadde nga pressure, sukali, kabotongo, candida, asthma ekiwanga kikutawanya ofeekera twakukoleddeyo cleanser ojja kutonyeza amatonda 3 gokka ebichafu byonna bifulume abaami abanafu mu nsonga z'obufumbo twabakoleddeyo sonsomola ojja kunywa eccupa emu yokka oterere abakyala batalina ssanyu mu maka twabakoleddeyo ladies happiness ssanyu ly'abakyala abalina ekizibu kya prostate tofuisa bulungi ofuisa buli kadde ekyo nno bw'okigayaalirya kisobola okuviirako prostate cancer oba okufuisiza mu kapiira baserei eddagala twalirese otawaanyizibwa amannyo gavaamu omusaayi ganyenyeera galimu ebituli twakukoleddeyo dental care powder ekifuba kikumazeeko emirembe twakukoleddeyo kiwakoofu tukubire ku ssimu 0703-52-8 ne ku 0781-02-08 baserei Herbal Research Clinic ekitebe ekikulu kirirweza Kajansi embala
abalala ku Elite Pharmacy Makanising Road. Emitiyana tuli awo kuchikirya ku ddwaliro n'ebipande obeera obiraba. Eruwero tuli opposite Odema Hardware kuchikirya ku Central. Ekibuli waggulu wa Toto. Ekyotera opposite Centenary Bank. Nsanji ku Lasani Pharmacy. Masaka tuli awo emabega wa Ambiance ku Kidde Mulago. Mbeera buli wakuna nenge eddwaliro libeera liggule ennaku zonna. Essimu zaffe 0703 52 80 ne ku 078 02 008. Feba Serei Herbal Research Clinic. You bet, kati erina endabika mpya. Tukoze nnongosereza ku mutimbagano gwa website ne application kulwempeereza ennungi. Endabika yaayo mu kala ekyusiddwa okuva mu kala emmyufu oba red neddizibwa mu blue. Kati tulina n'emizannyo emipya okuli tennis, basketball, rugby, live betting n'emizannyo emirala mingi. Tuleseeyo n'obutale bwa betting obulala okuli goal over, under 1.5, 3.5 half time ne full time, draw no bet, n'obulala bungi. Abalina applications enkadde mugende ku mutimbagano gwa website mu downloadinge era mufune application elongoseddwamu. Okumanya ebisingawo kuba ku 0753 67 06 oba 0776 11 06 okubetinga tekukkirizibwa eri abo abali wansi w'emyaka 25 era ng'okubetinga gwandifuuka omuze zanya n'obwegendereza enkola n'omukwakulizo bigobererwa. UBet, where winners play. Wayagala bu milioni 12 mu myezi 3. Wulira bino. Melon Jewel Sweet number 2 kuva China. Yenkozi ya sente. Bino byewunyo melon yeno byeyina. Ekulira myezi 2 n'ekitundu. Buli kikolo kikuwa melon 5 n'okugenda waggulu. Melon ebenzi wa kilo 10. Egumira enkuba n'ebirwadde ebirala. Ekikuta kyayo kirina omubiri mugumu ate nga nnyangu okutambuza. Teyatika wadde okutawanyizibwa kalala nkoma. Ekuuma ekimuli. Eyo ye Melon Jewel Sweet number 2 okuva China. Ya bikuubo. Jukira nti melon ez'ebikuubo zirimu ebikanga 10. Naye erimu mukebe oguliko olulimi oluchina lwokka. Wegendereza abachupuzi. Melon eno Jewel Sweet number 2 eri mu kifo kimu okka mu Uganda. Eri Lubowa ku Lwentebe ku office za Amaika Mixed Farm okulira na Roofings. Ate mu abagala okulima melon enzirugavu mulime ekika kye bayita Black Hilo nakyo kiva China. Muyika teekamu ebikolo 24,000. Buli kikolo kivaako melon 5. Omugatte ofuna melon omutwalo gumu 12. Jukira melon zino ffe tuzigula ku nnimiro. Mu kidibo melon emu tugigula siringi 10. Bw'ogatta bwe bukadde 12 mu yikemu. Ate tokaaba mbu toyina byuma bifukirira nnimiro. Nabyo jangu tubikuole osasuleko ekitundu balance omusasule mu myaka 2 nga totusingidde kintu kyonna. Mwabakaabo obwavu tugula amaziga g'obwavu tukubire kati ku 0772 46 53 07 oba 0752 64 67 5. Ayagala lima atagala webake kola gwa kulya. Nzo omusawo musuuse nkwete eddagala bayita kalaso kukoliroko mu abaami abatatambula bulungi. Lino eddagala ligenda okutereeza paka lw'olifa. Eddagala lino enkozesa yaalyo yeeno olinywa lyokya litambulira mu musaayi olinywa kiro saawa emu lijja kutuyanya ojja kufuuyisa ng'ofuluma ebikyafu byonna ebyali byazirikira emisuwa gyo mu ssaawa 11 liba limaze okubuna. Mu abasajja awo wali waaka ate mu abakyala lino lye bayita watermelon mu ssaawa 3 oba omaze okutereera ate gwatawanyizibwa amannyo erinnyo likuluma lirimu ebituli buzibu ki bw'olina ku linnyo gwalisa sayidi emu jangu na kyakulya kyo olumala okujjanya bawulire sayidi eri gy'obadde toliisa gwanywa ekyokyo oba ekinyogoga ng'amannyo gasanyalala gwe jangu na kyakunywa oba ice tusangibwa wakaliga wakyengulwa bomotero enamba y'essimu 0754 39 973. Kalaso Herbal Tooth Product lisinganibwa amafamasi gonna naawe ayagala akamu akamu oba omusuubuzi tukwaniriza ku ddwaliro lyaffe wano ewakaliga. KHM International Consultant abakugu mu kunoonyeza bannayuganda emirimu ebweru w'eggwanga bagala ba cleaners, ba drivers, ba security guards ne ba electrical helpers. Omusaala musava ddala. Jangu kati ku ofiisi zaabwe ezisangibwa Mengo ku Nabulagala Road ofu Balintuma Road. Okwewandiisa kugenda mu maaso ku bessimu note 70000777 oba note 7000000777. Esiga dakika 29 zetuina ezakaita kusawa 10 ezakaongeza ku lunako programu kiri ataba the news magazine ze Haji Kazibwe Bashir Mazira wale kubanga owuliriza mwana mwala Sharon Kemgisha okuva mu Oman bwechocho ndi munna Uganda ekyo kwanti nali ngenze mu Oman okuyiya obulamu tekimfuula
Muna Oman. Yes, sir. Now, mutandika okukola. Nga tetunabatandika kukola mbadde nkyagamba nti bennasangawo kati olw'obwongo butandika interacting nga tusanzewo betwogera olulimi olumu. Tubabuuza ebigere mwalwadde mutya, mwazze muli balwadde, kiki ekyabaddewo. Nti nedda wano yadde nammwe mugenda naye bagenda bawa provisional period ya miezi 6. Nti emirimu eri gyatususseeko naffe nga tetukola ki tugisobola ne batuzza wano naye tukyali staaka wano olw'ensonga tulinza abali e Uganda batusindikire ssente tukompensatinge bano aba office tuyoke tulinye tukole ki tudde Uganda abali e Uganda ab'enganda zaabwe. Yes, sir. Nti omuntu ava wano n'agenda ebweru alina okukola embamuwa ekiseera kyakumugezesa myezi 6 emulimu bwe gumulema akomawo ku office mu Oman we yatuukira Labor office okuva Oman okudde ne Uganda olina okubasasula ssente ze baba bakusaamu essaawa eyo wenkimanya nti ssente ze nawa agent already baali bamuwadda onabeeranga middleman wakati wa Labor office eri nange Labor office kyogamba nti mu Oman ekwata ssente nezisasula abantu bano nezo aba agent nga balina okugula ticket visa processing nga bilina okuba nga biyudi settled ate ye kyatagamba nawe n'akusaba ssente naali emirundi ebiri kati gwe kikusasuza oba ekikubisa omuntu we Uganda bw'oba tomazeeko myezi giri 6 ofisi ye bateyagala fiira oyina obba compensatinga ssente ze baakusaamu inawe okuddiza passport yo bakudipoting odde Uganda. Awuliriza story ebyaddala okuva mu mbeera mu bulamu bwaddala abantu abayitira mu bantu abatali batuufu byebino byemusanga kuba tulina kampani nyingi eziriwo kiba ntukubiriza nduga nti yitira mu bantu abatuufu KHM International Consultants bano bogenda okuva eno nga n'omulimu omanyi weguli omanyi enteekateeka yonna yonna nga bwefaanagana naye bw'oyita mu bantu abatali recognized abantu abatali abantu ekigambo tukikozesanya abantu abafu osanga ebintu ebifaanaganako ebiti tolina woonaddukira tolina gw'onaakubira. Sharon anjisewa oyingira otya mu bulamu obw'okutandika okukola mu bino byonna bye bakulaze ebitiisa ne byolabako nga tebagambye kati nga natuuka ne nguma ne mmanya nti bwe ngenda n'enfuluma office eno kwa nembere yali ku office jjukya bo baali bakimanyi nti oliwo kaseera buseera genda okole nava ku office nga neerayiridde kubaga amazima bwe nfunirayo obuzibu nali sirina gwe nja kukubira Uganda kumpeereza ssente zinziza ningamba kati okuzaalibwa kumu n'okufa kumu dutuuka always Sunday kuba twatuukayo it was a Friday bo tebakola Friday netubeerawo Saturday then nga they resume work Sunday ne wajja abajja otupa kyesinga kuba kuli kugula baba fulumye bweru ne baba simbya layini oli n'alabako ndowooza amusanyudde amaaso ge ajja n'abatunula mu bwati bayita kubatazaama n'akutazaama n'abatunulira bwati muli mu beauty contest muli muki ebiri tebiriiko beauty contest kubanga nagenda siri mu siraamu nga nayo ina okweveiringa kati alabako ndowooza nga bw'omanyi nti ne bw'oba ogenze mu katale otunulira enkoko n'ogamba nti eno yena nkolera egyokulya ginaalya ku ssekukulu nga olwatuuka bwe nti Omwarabu nga nnonda bwannonda nga ndoza nga bateeseganya kuba by then Olwarabu olulika nali sirumanyi yakusonga munaga nova mulayini nova mu banno nenva mu bannange ne bantwala separate ne bagenda bateese ebbeeyi ka director bateese ebbeeyi gye bakuguze Sharon wakitegera nti kati bali mukungula olulimi olwa ssente ddo telugaanangako tegeerekeka era oba balaba nti bateesezza akutte mu nsawo azikoze eki nga bakuguze azimuwadde era kati era obwongo buba bukuweereza nti kati banguze nenzikiriza eyajja kuba kati awo bateekako saponsa batugamba tubayitenga basaponsa tumuyita na mukamawo toyita kyomuyita saponsa nga ninnya mu motoka ya Muwarabu nga tuvuga waliwo distance nene okuva ku office kuba nakoleranga mu kitundu bakiyita Izki kankinoonye wano tuva mu miskati kuba miskati ye capital city tugenda mu kibuga bakiyita Izki kuba abayinza okwanga bakimanyi distance yo nene kiringa okuvaano ne Masaka oba kumpi nga tuvuga nga tutuukayo otuuka mu family nga family nene
nga family nene nansooka nendowooza bengeje kuba nasanga already yali akola nengamba baba yongeddeko wa kubiri kumbe oli naye yali amaliriza contract yakola ki naye yali mu Uganda yali mu Bangale okay amaliriza kuba yabeerawo wiiki emu n'asiibula n'agenda naye nga eyo wiiki baali bagindooza bagimulekedde asooka training nti okola boti n'agenda kibuga Iskin kirabe kino wano mu Oman gye wali obeera yes kiri mu northern region I think yes mambuka wano eno kino Izik bachita Izik adda Dakriya Oman yes so nantendeka nengamba kati kangume kuba already mutima nali nkimanyi sina gwe ngenda kubira Uganda kumpereza ki sente naye you can imagine okola mu bantu 18 eno badde na just ka family ka bana babiri na musajja basatu so ngoina kuvumilia ne mutima ekyangumyanga nga social media enaku zino yatugondezaamu ng'ogenda n'olaba ate ebituuse ku bannayuganda banno n'ogamba ate nze nve wano ngende nyaje sitamanyi kye ngenda sangayo leka njirangumira ki family y'abantu gye wayingiramu 18 yali composed of bali mu bani. It was an extended family, mulimu jajja, mulimu bamulamu, mulimu abaana abato. Kwegamba bo bali tebava. Waliwo omukozi omu. Ngo mulimu gwo gwakola ki? Ngokera ku machano tegeka abagenda ku somero. Baisa 12 eri babutangalide daye sawe mu yeri obo ino kuba Oman esinga Uganda sawe emu. Baisa 12 baba yimanyo. Oman zili sawa 11 kitundu. Sawe eno yadde wafe zili 10 kitundu bali maso by 1 hour. Aha. Notegeka abo ku machajjuke naturally ndi muntu ali slow. Kati bangamba ngo zuka saa 11 naye ne manya nti sijja tukiza bibangambi nze nganzuka saa 10. Oluno nnyuka emirimu saa 7 ezekiro. Kuba family yali nene. Sharoni ozukuka sawa 10. Eseba. No tegeka abagenda ku somero. Kuba nakulu lwatambulanga. Olina kwangira lwatambulanga bwe tinganzuka ku saa 10. Ezekiro. Zokumacha kwa kuba kumacha. Yes. Nentandika okukola kutegeka abagenda ku somero bafumbira chai by saa 12 baba bafulumenju. Ekyenjawulo ekiri ku nsi zeri nti bwe ziwerera sanga 11 kitundu obwedde buba butangadde engeri enjuba ndowooza etandika buba bulaba so nokola bayisawa 7 netu bwe baviira mu kusaala esswala baba bagala okubanga balya lanchi wano wedde ofumba lanchi wano wekejja kulongoosa nyumba kukoza ngoye then mweyo period moina nofumbira then normal bafumbira lanchi no longoosa gye baliridde biki bote balongoosayo nedda sebo omutalo mwala butakola musajja ya mukolerera yensonga ndoza lwaki baba bapurchasinga n'abaddugavu batwala okuba nti tulina amaanyi mangi omuntu ali emmere n'aleka bwe sowaani bwe kiri n'abaana tebooza bintu ate bavalue simanyi katonda nsayo bavaluinga nnyo okulya kuba bayagala alire mu budde abayagala bukimu okikolere mu budde ate yekyatasobola kwekola kuba already abaya kuteekamu ssente yaggula nga bonaakera ku makya n'ogenda n'opurchasinga washing machine kiri kuggwa gipimira nti oba engoye ntaddemu nnene zino ginika nteekemu 3 sijja gipakira nnyo nabo we bali sijja gamba nti buli muwarabu mubi naye mulimu bali nti nga bwe mutulaba naffe bana Uganda mulimu ababi nga tagenda kubalirira kuba yakussaamu ssente zo kituufu so byonna olusi biba bya Katonda nazza bibye saa 7 bwemala okulya lanchi notereza n'olongoose effumbiro nga bw'omanyi emirimu gye waka bwe gitambula naye the difference is nti eri amount ebeera nnene ate mumaze okulya kikyo omaze okuza ebintu saawa emwe kumala saa 8 ng'opowamu olaba ku TV awo ng'olaba yaani ng'olaba ya Mwarabu bayina tolaba ya Mwarabu kuba olulimi oba tolumanyi ng'oggyeko nekyo olutategeera olulimi njagamba nti bali abantu racism gyeri ajja kutwalanga nti yakupa kyesinga kola kino oli kalogoyike olina kola nti kiva gy'oli gwe n'omudojinga butakulaba nti owumuddemu naye buli owumulaba agamba olina kola kitegeera oba tozimaze atleast akugamba nti simuula ebisenge ebyo nga bitukula biyiseeko si okitegeera kuba olina kola so kiva gy'olina ogamba nti ali mu ddiiro anze kambeere mu kisenge ekyagundi aleme kundaba nti siina kyenkola so otuuka ekiseera n'omanyira n'ogamba wano nja kubawo endobo kisenge ekyo emba nakirongooseza kangende empisayiseemu buyisayisa awo obenga wowumulira bwe kiri
naye okomye kusaawa musanvu olunaku mubaze okulya lunch. What happened the rest of the day? Ekikwebasa late nti oyina okuddamu no resume nga nobafumbira sapa before supper mu kusalawo okwessaawa emu bantu banywa nnyo kaawa. Yes. Bayibeerawo tukiyita ekisala budde. Then ate olina okuddamu n'olongoosa jjukira nti olinga ali mu wooteri bantu bangi. Yes. Kulongoosa kola kyatoddemu ofumba essapa. Kati obamanyi nolira sapa ate olongoose before you sleep. Ate olina okwetegekera byonna akeererako enkya. So ng'olunaku bwetyo olujja lutambula. Genda okwekanga nga ziweze sawa mmeka 7. Nawe olina okukubawo endobo n'obeerako ku ssimu zaatugirira tukimanye ekyo. Singa Katonda bakuyambi nolandira nga mu family ng'esobola okukkiriza ki. Waliwo gye batakkiriza masimu? Waliwo bye batakkiriza masimu. Ng'olinga ali mu kiibwa gye batakkiriza simu. Nga bw'oba wa communicatinga n'abantu mu Uganda olina kukozesa ate ya mukama wo ate kukuba bukubi. Bino bya WhatsApp mbate book face teri. Mu ngeri ennyangu mukulu Bashiri nja kugamba nti ebintu bino nabyo birimu omukisa n'okwesabira. N'okulembeza Katonda n'akugondeza embeera. Nabeera mu Oman ng'essaala manyeegi ya Allah nyanguyiza embeera njiyitemu bwangu. Agingondeze kuba tobeera na option. Tomanyi kiddako, tomanyi agenda kuyisa atya, wabula Katonda n'akugondeza bugondeza. Emyaka 2 ogimaliriza oli ne bano mu family y'abano baali bamuyitaani boss wo. Bali bamuyita Muhammad. N'abantu be bajjajja be basenga be baani bonna. Yalinga family name I think. Kuba buli omu yabeerangako ne kali ka Muhammad. N'erinnya eryo. Now, ototera kubanga nga tutunulira. Olwo bakusasula disente bazisasula eri oba akasente ko gw'okwefunira. Kyennyinza okugamba Bashiri Katonda. Nkulembeza nnyo Katonda kwanza ebyange byali bya Katonda bwendabanga. Kwa waliyo banja abakola ne batasasula. N'ebyabalala bonna byera Katonda abibaamu. Katonda yampa family nga bayina eddiini. Bayina mu Busiraamu kiri nti buli omu musasule okusinziira ku ntuuyo ze. Nga tezinnakala. Nti nakolanga nnyo. Naye ng'olunaku lwe batandikirako okunsasula. Lwe bansasula buli mwezi. Naye ate waliwo bannaffe si buli Muwarabu nti Musiraamu. Waliyo nga oli akutta omwana wa munnamu purchase nze naye ate nga n'okumusasula agenda musasulira mu bulumi. Oyina gamba nobeera kuba tulina WhatsApp group mwe twegattiranga abaali bakola obwa maid mu Middle East. Babasinga obungi bajja kumbuza wafuna otya ennamba zonna zigatta mu gundi. Ne ndi muntu nti essimu yange it was my own companion. Nga ye mukwano gwo. Gwe mukwano gwange nga ndaba bwenfunawo ekintisize oba ekikoze simu yange. So nkozesa nnyo abamanyi ku Facebook ndi muntu ali very active ku Facebook. Okozesa mannya ki tukunoonyeeko? Nkozesa Sharon Kemigisha. Okay. So okubeera kwange active ku social media kwenna connectingiranga ne bannange eyo. Oyina gamba postinze ekintu bwe kiti kizizaamu amaanyi oli ludda nze ndi mu Oman nakuwa ennamba n'omugata mu group. So ng'owulirayo oli nti tebansasudde have taken 6 months 3 months tebansasula banansasula kati ne mukubaganya amagezi ki bwe mutyo. Twalina omusajja nakati gyali omwami omu bamuyita Al-Bashiri Nsubuga. Yakola omulimu gw'amaanyi abasinga ndowooza bamumanyi n'atukuŋŋaanyiza ng'awamu abawala ng'atu advising atu empowering tokyusakyusa nyumba kuba ne gy'onalaga tomanyiyo. Omuwarabu tebamutya bamuwa buwikitiibwa demand yo money mwekalizemu omugambe najja kukola ewaka baagala ssente. So omusajja bambi omwami oyo yatu empowering nnyo. So bwentyo bwe najja ogguma ne ŋŋamba nyinza okuba nkola nnyo naye ate bansasula kankumire wano waliyo gwe bakola ki gwe batasasula. Banno be batasasulanga biki ebyatuuka ku bawala ab'enjawulo bomanyi because gwe wali kuŋŋaaniro ly'abano abalina ebibasoomooza stories ki ze wawuliranga okuva mu bano? Story ez'entiisa nnyingi Bashiri kuba twagabananga bye tuyitamu. Nzijjukirako story emu y'omuwala bamuyita Zubeida yali Jordan. Yafuna obutakkaanya ne mukamaawe ye kyatamanya nti kigenda ku becoming a very bloody. Mukama we namutera draining solution mu mazzi agenda okulongoosa toy akwata mu bucket. Draining solution yoli ali acidic toina kwambala zino gloves engumu bwoba wa ku draininga gundi toy nga blockings ye yakwata mu nangalo ng'amanyi ngenda simula biki bisenge kwa kyali kigenderwa. Zubeda n'akwata mu bucket engalo zonna ne zijja.
nezijja nchwa bazze bagoberera stories ne bukedde yajogerako ko Zubeda navayo mawulire nga avunda engalo ndoza ne bamutwala ne bazitemako nenga yali Jordan. We shared the same WhatsApp group ne Zubeda. Katumale okudda erigwe ng'omukulu akikoze akigenderedde nti omuwala akwate mu bino ebirimu acid engalo zi sijja kulumiriza nnyo kuba saaliyo naye tosobola kuddira mwana wa munno ng'omanyi nti kwegamba kikuwa getting a puzzled kyali kigenderera engeri gye balinawo oluyombo oba engalo ne ziba zitya nezijja ne zisirira nga zikala bukazi abasobola onnonyereza ku Zubeda ba story ya Zubeda basobola kwa internet ebizza osobola onnonya story eno ogirabako then nga mulimu nga bwe mbagambye nti si buli Mwarabu nti Musiraamu nga mulimu abalina emitima emibi kasita amanya nti gw'ogenda kukola ogenda it's period yo contract yeweddeko ogenda wammwe nga bateera obutwa abaana mu mmere ng'era ffe tulina mentality bw'oba ogenda ng'omanyi todda toyogera nti sigenda kudda babuzaabulizawo nti nkyayagala okukola ngenda kudda mu famire yammwe obutwa mu mmere omuntu alulye afe oba afiira ku nnyonyi oba afanga kwegamba ng'onoonya abantu balina nga bwe tuli abaddugavu nti n'abaddugavu balina emitima emibi. You can never tell a human being. Mama wange, olinawo olukambwe nnyweko? Tuyineyo kachai. Oyina tuta oba oyina mukalu? Tuyineyo mukalu yekka, munnanga amatagali nnya. Oh, oteeka mu budalasini oba nedda? Essebo, tuyinza okuteeramu. Kakati ntabulirayo olukambwe, onkamuliremu akalimaawa, onteereko n'ekisubi. Nedda munnange be tetubirina. Tolinawo oyinza binfunira mu bwangu wano? Nedda ssebo. Ekiki? Naye, lwaki tunywa Fuse tea? Fuse biki? Fuse tea, kyekyokulya ekikenenera obulungi, ekyaffe, omuli ebirungo by'obutonde, ebikkakkanya ennyonta mu bwangu, ate n'oweweera mu ngeri y'ensufu. Weefunire Fuse tea, alimu akawoowo ka piiki, apple, n'ekisubi ku siringi 2,000, ofune akawoowo n'eddekende, mbagirawo. Fuse tea, akolebwa kampuni ya Coca-Cola. Bonus ya butundu watano ku buli 10. Kyogamba bwengula GBM eya data bulijjo nga nkoza Airtel Money njafuna bonus ya MB za 5 ku bwerere. Bonus ya butundu watano ku buli 10 ku data paka saa mukago gw'ekiro bw'okozesa Airtel Money. Kozesa Airtel Money leero okugula data bundles ofunirewo bonus ya butundu watano ku buli 10 okuva ku siringi 10,000 n'okudda waggulu. Nyiga *552 utandikirewo Airtel Money nyangu ya buliwo ate yesigika. Airtel, the smartphone network. Oludde ng'otawanyizibwa obulwadde bwa prostate BPH obutawanya ennyo abasajja bwe bakula mu myaka okuva ku myaka 45 n'okweyongerayo nga bukuleetera okufuyisiza okumu naddala mu budde bw'ekiro omusulo okujja nga bwe gwesiba nga tokyasobola na kugusiba awamu naawe eyazibikiranga kaakano ofuyisiza mu kapiira baaba n'abaakenkuka okujjanjaba obulwadde buno n'osuuka bulungi nga tolongooseddwa wamu naawe amagulu gwe galuma agazimba agasannyalala ebigere bikuma omuliro ekiro nga tobibikka awamu n'amaviivi nga gakuluma nnyo nga tokyasobola kufukamira wadde n'okusutama naawe bagenda kutereeza weeyune aba Crest Natural Health Center eddwaliro ly'abakadde erisangibwa ku AM Legacy Plaza mu Kampala ku Kaleerwe mu maaso ga UDS Primary School ne mu Masaka mu Nnyendo ku lw'evviira mu maaso ga Greaton Hotel ng'eno omusawo abeerayo ku lwa 6 okumanya ebisingawo bakubire ku simu zino wammanga